الساعه الثانيه وعلى اله وصحبه وسلم. نسال جل الله المستعان ان محمد صلى الله عليه وسلم المسلم وفيه وليبوسه ووقتان ووقتنا وربنا والسلام يا مبارك ikibuzo cya kurisoka Sheikh Muganda Kwabuza kibaganda bafe batuza meetings eziteeka emikoro omu n'agamba mu ngeri y'okusaaga mu ngeri y'okulonda ssente nga basaaga kubalaatamu awo ekyokulabirako kinsasidde siriisi 12 buli mukiisa mu lukiiko luno ajambuze okulanda agamba nti wadde 15 obuwaali takwawo okusaaga asabe okusaaga omulanda agamba nti ntaddewo emitwalo 10 entebe ya kyeyamaani zenjitulamu okusaaga nsasudde bwateekawo 10 entebe yegandeeza engeri eyo gyekukolamu engeri eyo ey'okusonda ssente era mulwetya mu busiraamu kikkirizibwa bayinza okubanga bali mikolo gyambaga singa abasolo gasente zambaga mubasaka okukolera kateeka amaana okusookera ddala ensonga y'okusaba obanti olina obwetaavu ate nga nti omusiraamu kusaba omuntu akuyambeko kati nga bwekusaba bakuyambe amazzi masanyalazi kiina buzibu nakubadde onaabuuza byabe ate nga tulibibaamu njala nakisingulira eddala eno okusonga y'okusaba tekiina buzibu singa omuntu abadde alinawo obwetaakuwe kubaggulu tekimu bwetaaku bwakuziika mwetaakuba kuwasa mwetaakuba bbanja tewali buzibu bwonna singa abanga alegera mazima lwaki kubanga ebyo byonna bimenyeddwa nebabitaamu ale maarufu biva mu kiti kya byambagana mu bintu ebirungi nga waliwo abantu abavumirira ensonga eyo ey'okusaba obuyambi buli lunaku mu nzikiti ne batuuka n'okukugamba nti naye yo eyosibida olaba tibakirese mutima bulungi balinga abaga nti kwe bemutukujeyo okukola bida nganga nomukola bida n'ekyo tukkaane nti niwabaawo bwenda tewali kigaana kusaba buyambi kubaka kitatu ekyokulabyamu wano tetulina wakufu ng'ennakasiro era nerira ku nzikiti eri awo emale yeetaago byonna okusasula amazzi amasanyalazi na byonna ebiba byetaagisiza singa wakasaba ku byambi nebwoba bwabe bwabuli lunaku tewali busi kubanga okugamba ti nba nakusoba masanya naye tiyasabanga buli lunaku waliwo ate weebuuza nti naye obwetaago olwabangawo buli lunaku ngeene ewaffe bukiri era weekirabanga buli lunaku muzikiti gwemadiina we yali asaalira nga bamuzibe n'abalema ali kubiryamu era weekiraba buli lunaku oyinza okugamba nti singa kyaliwo buli lunaku yali bagaanye olwekyo owabaawo wetaaga tewalibuzi walomu omusajja yeenyigira swala ewedde waesha aaaasoma mangu ne majibu wetaavu
Nabi sallallahu alayhi wa sallam natuma sahaba eri omu ku bakyala be amubuuzi bwaliwo akaliyo. Mukyala n'akomawo n'agamba nti mawe omutume n'akomawo n'agamba nti agambye teri kaliyo okuggyako mazzi. Namugamba agenda n'ew'omulala paka bonna lwe baggwayo bakyala be nga bonna bagamba nti ma indana illa ma, tetulina okuggyako mazzi. Nabi si kye yakola awo sallallahu alayhi wa sallam. Yabuuza abaaliwo nti mani yudiifu haatha alleyla, onaani amukyaza ekino? Sahaba n'avaawo n'agamba nti nze. Era naye yagenda okutuuka waka ng'obuzibu bwe bumu, abuuza omukyala we oba waliwo akookulya. Mukyala n'amugamba nti tetulina illa kutu subyan, kujjako mmere yaki y'abaana, nga n'omugenyi akyali bweru. N'amugamba kati tetulina okukola, abaana bakubirire beebake. Bwe bamala okwebaka osooka ojjeko ettaala omugenyi waffe ayingire. Omugenyi bw'ayingira twefuule ng'abalya, bakiyita kuswankula, alowooze nti tukola ki? Naffe tulya. Tinaffe tulya. Era bwe baakola ni Allah kyamusanyusa nnyo n'akisaako obubaka n'abuwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam, n'abagamba nti laqad ajiba Allahu min sani'ikuma al-layla, Allah yasanyukidde nnyo ekikolwa kyammwe kye mwakoze ekiro. Yali badde anyiiga kuba oli yasaba busabi, naye Allah yasanyuka olw'okuba omuddu we yali ayambiddwa. Kitegeeza obwetaavu bwaliwo. Naam, ni bano abajja ab'ekika kya Mudhar nga bonna baavu bayitirivu. Nabbi n'akubiriza basahaba basaddaake, era ne basaddaaka. Ate waliwo ne yakubanga emiranga nga gwe yakubira omusajja eyali yeegasse ne mukyala we mu Ramadhaani emisana, ye yamukubira omulanga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Kitegeeza embeera eyo ebeemu balansi. Allah agamba ono gwe basabye fa amma saila fala tanha, oli bw'akusabanga tomukangukiranga. Kino kibeeraawo. Ate Allah niwabaawo abaddu b'abalungi be yawana n'agamba la yasaluna nnaasa ilhaafa, tebasaba bantu mu ngeri ya bbabeeba. Ate nabbi walala n'agamba nti omuntu asabiriza yaati yawma alqiyama wa laysa fi wajhihi muz'atu laham, ajja kujja ku qiyama nga mu kyenyi kye temuliimu kafiika nnyama, inanga kiwowongole kuba Yesu aza. Ate omulala bwe yasaba n'agamba ti la an yahtatiba ahadukum, omumugenda n'asenya enku n'agenda n'azikola ki? N'azitunda. Kye kirungi gyali okusinga lwanajja nga asaba ono asaba oli amuwadde oba amummye. Kati mulaba ebigambo bya nabbi byatambuliranga wakati w'abantu abafaanagana ku bwe batyo. Era nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadisi emu yamenya abantu abalina okusaba, yamenya abantu abalina okukola ki? Okusaba. Ninga abo be yamenya yali ageraageranya obugeraageranya. Era bw'otagamba nti ebizibu bino bye yamenya bye byokka ebyakola ki? Ebisaanyiza omuntu okuba nti asaba. Kuba tujja tulabye ng'ate bano abaasaba baali tebatuuse na ku nsonga eyo. Naye mbe yamenya yamenya omuntu abadde alina essamba ye, kibuyaga najja n'agisaanyaawo. Katuyinjaga nti tulinde ekyo, wabula kwali kulaga nti embeera yali mbi kuba bano abaasaba baali tebatuuse ku kizibu kifaanaganako bwe kityo. Kati we tutunuulira agenda okuwasa, kituufu aba alina obwetaavu ng'alina w'ayagala akwatirweko, tewali buzibu. Ekiba nga togendereddeemu kunoonya kapito. Era bano abavumirira nti emizikiti gyaffe tusaba bwe gye batasaba, ogenda ekibuli kasozi tobasangawo nga ku jjuma nga bali bweru, abaami n'abakyala nga basaba tobasangayo.
ugenda kusipiri mukaso toba sanga yu ugenda juma na zukuli ili kawepe toba sanga yu sekitichi uotajia kusanga basaba wibana baba dinafiba na aba tukwata wanu na mwene baba vumirida usina mbutu nulida ntubu watu sabie akabia kagendo kutu kako kagenda kuba ku extent chi bameka abajja wano nga bababbi babasaze ensawo ngodda ku aya na hadithi zokke zivumirira okusaba kati oyo tumuzeeyo n'olwekyo ogamba nti muvumirira bbira naye mmwe nga musaba ojja kyesanga nti n'okusaba ketusabira ku muzindaalo obuyambi bwa lukale ebiseera ebisinga obungi makulu si bw'abaana abasaba gayinza okuba mazzi masannyalazi n'abantu abaagala okuba nti bayambibwa munasonyiwa kirandagako ennyo na wabula bwe gutuuka nti wano tuli mukuŋŋaanya buyambi obanga sinna kituukako kandabe obusiraamu basheekhe nabo oba balina kye boogera ku nsonga eyo حكم السؤال في المسجد نملا يكسبا نقول سبيل مزكتي كلام الوشتيا أمني أبي الدباتي وغيرا كدا نابا كاكتي نعم حديث عبد الرحمن بن أبي بكر ونمتمن أبو بكر يقام قال رسول الله صلى الله بكى يبوزا هل منكم احد اطعم اليوم مسكينا رواري رواري مموالي سيزا مسكيني ابو بكر ناغا مانتي فقال ابو بكر ناغا رضي الله عنه انت ينزي تلقى كسبرونج ايرانا مكنيو نوري نو روايه مجوليده روايه حديثه ناغا مانتي nti ndadakhaltu almasjida obuyambi obubyo bwali bwebuti nayingira mumuzikiti faidha ana bisail ngenda okukuba eri amaaso nga nababambi omusajja waliwo omuntu akola ki asaba oyo yali tasabira mumuzikiti yesalu nga asaba fawajadtu kisrata khubzin nifunayo slices ez'emigaati في يد عبد الرحمن قال زالي ممكنو ومتبني وانك عبد الرحمن فأخذتها منه ننزي مجاكو فدفعتها إليه ننزي ونابدى سبا يأيت سبيد دموزكت يولي يقامت إني مجهود ننوبز بيأيت سبيد دموزكت إمام السيوطي رحمه الله تبانو إمام السيوطي mwagara nnyo naffe tumwagara kasubire nti kye yayiga mu hadisi eyo oba mukyafaayo mu athari eno banakitwala nga nsonga yagamba imamu Suyuti rahimahullah ngaayogera ku athari eyo eya Abu Bakar yagamba nti alhadithu fihi istihbabu sadaqa hadithi eyo ino hadithi sina athar hadisi eno mulimu okwegombesa okusaddaaka على من سأل في المسجد إليو يا باسبيد دموزكتي كات إمام السيوط أمارو تشيري تناغاما ذكره النووي إمام النووي يچو غيرا يلغو ربير بديروي في شرح المهذب ويالي أن ينورا اجتبو اجتبو شرحو المهذب ناغان توغالا طوا أبا يسوب ينيو إذا يتوالي نغا تسوما Buga kugamba nga nti eno galat mu Qur'ani ng'olabira ddala nti yabanga y'amaanyi agamba nti imamu Suyuti agati wagalata yakola galat yakola nsobi nnyo man afta bikhilafihi yenna yafulumya fatwa eyawukana ku ekyo kukya Nawawi n'ekyokusabira mu muzikiti fatwa eba nkyamu bwatyo imamu Suyuti يا جامع رحمه الله. نعم الحافظ المنذري رحمه الله يا جامع
يمني نيم النحديث يا جامع قال أبو بكر البزار أبو بكر البزار يا جامع وهذا الحديث حديثينه ونعرفه انجليا سندياه أجامع لا نعلمه يروى عن عبد الرحمن ابن أبي بكر إلا بهذا الإسناد تمني يوم لنا يا جوجرا غادي جاكو عبد الرحمن تبان أبو بكر وجاكو انجلي مسند دينه إمام ابن تيمية رحمه الله يبوز عن السؤال في الجامع وكسبيل مزكتي هل هو حلال تري حلال أم حرام هو حرام أو مكروه وبتتما أو تركه أوجب من فعله وتشلكا تسيبوك بيتشوب تيكا كسينغو تشكولا شيخ ابن تيمية رحمه الله يغامبا يكورا بالانس يبالانسينغا ناغانت الأصل في السؤال أصل السؤال تسوكوك تواركبوا مكبوزا محرم في المسجد كغامان تشري حرام مزكتي وخارج المسجد يدي غير ومزكتي إلا لضرورة يونغو بدي ويمبيري ينا كورانتيا فإن كان به ضرورة وبع ويمبيرا ينا كورانتيا وسأل في المسجد ولنا سبيل مزكتي ولم يؤذي أحدا ناتني زباليمو بتخطيه رقاب الناس ناقيندا بوقزا ولم يكذب فيما يرويه ننمو بيايو جدا تاليمبا ها ولم يجهر جهرا ناتك بنيو كيريري غاسبا يضر الناس جزاء اكوسابا مثل ان يسال غا بغاينزوك سبا والخطيب يخطب كخطيب عليم كتشتوتي يا جامعتي جازا اتشو تشبا تشكيريزا تشكيريزيبا والله اعلم مجموع الفتاوى واتو يا جامبا ما شاء الله نعم أتى الشيخ محمد بن صالح العثيمين يبقى أمو بوزا كبيتا الشحاذين بانو بو نغباقو فدي مكورو مولي موغو أكسابا نغرابا ينيني كونو أما سرابا برونجي أولا بيبي يغاما نغاتي أمو مومو كواتي مبازي ناغينا نا ناسينيين سيچي چلونجي ناغينا نازلونا سيچي چلونجي وكسنغالوانا ناغينا نغا أسابيدي زابان ما هو الموقف من الشحاذين ابن عثيمين باموزا تبسلام لنا position تيكو بانتو وابا سبيرزا على أبواب المساجد كميريانغو جيوم زكتي هل نعطيهم أم لا تباوي وبند وهل للإمام أن يسكت أن يسكت إمام غارينوكو سيرسا من يقوم وليابا يمرد ويسأل بعد الصلاة ناباكو تياسبانغ السوالي ودي imam wa ino mga mantisirika toyogira Sheikh ibn Uthaymeen ya gamba amma shahadhin abasabiri zago inda abuwabi almasaji minal kharij nga basabira kumiri ango jemizikiti wabweru falaba as tewalibu zibu idha kanu swadikin nsunga ya wabu ugira mazima amma dakhil almasjid wabula munda muzikiti fayunhauna an hadha chizi yizibwa ويقال لهم إلول يا غامبوا أخرج عند الباب جند اليوم ومليانغو وكاتي نوزة توالا بيانغا ومان يومو بتوادو لزا إما بيغا يا غامبوا تأتي چينا وزيو السيوطي إمام السيوطي يا غامبوا أبا يا سوبيا أغامبا تجينو تجيكيريس وغمزكت نوزة شيخ علي نجي بانبوزة بشحاذين Saudi Yoruba baita shahatin shahat oyo yaba ehabicho bega nga ye musabirizi wa lulango abo bo bavumirirwa era yo yajja kujja ku kiyama nga mukyenche temuli kachi kati uli afiridwa olano obusiraamu tukubiriza tumuyambe kati nga atajjaga manti nyambe badifiti tumanyi nti yafiridwa ngatuga nti neddo obusiraamu buvumirira okukola ki okusaba hadisi bi muulire aya Allah nga wana abaddu be la yasaluna nnasa ilhafa tibasaba bantu mu ngeri ya bapeeka era ne nabbi yagamba hadisi ntuufu sahaha sheikh al-Albani
في صحيح الجامع إن الله يبغض الله نيجرانيو السائلة ومسابرزي الملحفة nga yassaako n'okupesiteringa omusanze ono n'akwetoola n'akutaayiza oba ofulumanga wuuyo oli oyo manya tajja kuwa muveeko nira allah natuga nti fa amma saaila fala tanhar oli bwakusaba nga tomukangukiranga kati oli wajja n'akusaba ate n'omusomera aya zino ng'olumuze weekweseemu naye ng'oli mukodo ate tekiba kiki tekiba kituufu kati we tudda ku kiri ekyabuuziddwa obukolomoni obwo obweyambisibwa mu kuba nti oli asaba obuyambi twaligambye nti kale kusaagirira kukola ki kusaagirira baligambye nti kusaagirira siraamu tibutujjako dembe lyakukola ki yakusaaga okusaagirira naye nabbi yagaa nti inni la amzah naye gwe mulaba akola ki saaga wala aqulu illa alhaqa naye nze soogera yadde mu kusaaga okujjako gaba mazima nsobola okusaaga naye nga kyenjogedde ki naye ffe bw'omala okulimba ngoga mbadde nsaaga busaazi nabbi yakugeye sallallahu alaihi wasallam nze nsaaga naye mba njogera mazima era edda baatusomeranga hadiisi eno saagala bagamba oba ntuufu oba nkyamu naye baagitusomeranga nabbi yasanga omukyala omuzeeyi n'amugaa togenda kuyingira jjana mukyala bwekyamwegunda ku mutima ng'ate gyabadde aluubirira nabbi namugaa sallallahu alaihi wasallam tewasoma allah kyeyagamba mu qur'aani inna anshanahunna inshaa abakyala abakulu abagenda okuba mujjana tugenda bazza buto tugenda bazza buto babe bavubuka kuba teri agenda kuyingira jjana ng'ayina envinga zino ezange era noono bw'aba asusiza 33 aba akuze ennyo ab'omujjana baba awoawo 33 abo kati allah yali yakyogera nti agenda bazza buto abakyala kati nabbi kyeyava asaagisa omukyala togenda kuyingira jjana naye nge mabega waakyo yali ategeeza ng'oli muzeeyi bwoti allah ajja kumala kukyusa figa oddemu obeere muwala muto ogiyingire naye bwekyamugunda mu mutima nabbi namuga nti aya tugisoma ngeri olaba asaazi naye ayogedde mazima naye gwe nzijukira mu bulamu bwange eyali ansaagisa naye nga yalimba bali lunaku lwakulimba mukyali waffe eyo baasibanga obusa mu ndagala ne babutuwa nga kale tusaagirira baletedde ennyama ola simwerabiranga wabula okusaagirira ate okususa ekkomo nako si kuki omutontomi omu yagamba kam min sadiqaini bada almizahi faftaraka bameka ab'emikwano ababiri naye ngaoluvannyuma lw'okusaaga ennyo okwokwokwokwo nga bajjamu mpalana bayokana akitegeeza okusaaga okuyitiridde nako tekukola ki tekusaana n'okusaaga ennyo okwo kuleeta olumanyo mu baluyita luki olumanyi manyi familiarity breeds contempt olumanyo manyi luleeta okunyomebwa kati bwekuyitirira ne bwoba osaagirira na mukyalawo ne bwoba osaagirira namukulembezeewo ne bwoba era n'omukulembeze alina waakoma okusaaga okusaaga era naffe tulina wetukoma ku bo mukusaagatyo naffe tulina wetukoma ku bo asobola okubonga nga obulwadde webuli wa covid ngunomanya nti mbeera yeyo naye wekiyitirira muntu naye nga ajjangaga sheikh amin bongako wano atufeena abamulaani tumuwa ekitiibwa ku mitimbagano tugamba naye bonga oziba bayita babonga na kati okusaaga bwekusukka ekkomo ku bakubi kati bino ebireeteddwa mu kibuuzo ndaba bibaamu okusukka ekkomo bibaamu emyeragu bibaamu obuyambi bwewaali wadde allah weemu empeera okuba nti okola kabandabe bibaamu n'okunyiiza banno wenewakubadde biba byakusaaga era bibaamu okukola ki okunyiiza banno
nali ngenda kuwasa mukyalo eyo tukeere nno tuvudde Kampala koma nsimbi yiri batuleetera simanyi bano basawo simanyi musawo kale situganye mwalisaazi ffe twagala kukuddaka tebaawulire nno yarabbi ne bagamba omutabani ng'akamazi naye tiwali busi kasita mazima ne batuzza mubiri simanyi baani bano baani ngolewa bisusse kkumu ate nali njagala omukulu gwange guli mikubaamu ebyo ngulaba bansaba ne certificate y'emmengo nze ne ntwala ssente nzibawe bo baziri sheekhe gundi sheekhe Dumba yasalawo naagikula nga nzimbigaani ng'amanyi bajja kucyankalana ye naagikula naye nga nzimbigaanyire kaakati ebyo nolaba ebyo mbigira mu lusaagiriro ne bisukka ekkomo kitegerekese bulungi kaakati nga bino ebimenyeddwa biddemu bakola batya akwata ayinza okulagira nti abali mu ruumu mwenna mwenna nga bwe baliwa nti mubabale bali bameka buli omu musasudde 2,200 ajambuze gwani walakabbi olumwekuluntaza balaga nti mbasasudde 5,500 buli atudde wano tewabaawo afuluma okujjako nga nsabye olukusa banaateekayo sente zaataddeyo n'agamba nti sentebe tatuula mu ntebe eyo okujjako ng'asasudde ezo bwe kimulema nze nkubiriza olukiiko eyo nange ogamba nti kusaaga kati ddala ezo zaawadde 2,200 lwaki teyaleese kyamaani w'olukiiko olwo n'azimuwa namugamba nti abo saddaaka yange saagala bakitegeere genda ozibampeere buli omu 2,200 awo nga kikola anti yekyagamba nti ayagala kuyinjiwa za ssente ezigenda okujja mu kabbo ez'omukolo nti buli lwagamba nti mwenna mubabale bali 45 amakulu nga yakikoze kulwa allah nti mitwalo mwenda kale tugamba akikoze kulwa allah kati mwekigenda obasikiriza muweeyo kyekyo kyakoze nibwe tudda kumu nga allah naawe akutunula muti nigenda kuwa empeera kubanga waliwo omuddu wange eyasooka n'awaayo 2 n'aweerayo buli omu 2 bwe yamala n'agamba bw'ati n'abasibako nti kyemubaako kye mukola eyo tamsil acting ebakatemba ateetaaga ku mulimu oguli sirias bwe gutyo ogw'okusolooza ssente olaba ne kino ekigamba nti eno embuzi mutwalo mulananga nze mpadde 10 anaga nti nze mpadde 15 tujja kukyogeramu ne basiika tulabe hadisi egamba wala yabic badukum ala bayi bad omukumwe tagulanga ku kugula kwa munne tulabe obateekolebo kubanga ekyagendererwa nti ono anyiiga ddala ng'obadde okoma ku 15 akabuzi oyagala kukatwala kagwa ku kazaaleyo oli mulunzi nze nenzija ne ŋŋamba nti 17 tekikutiisa bubi nenkeera nkanya kutolera salaamu nga ng'olimu enkenyera tujja kulaba oba hadisi eyo tekola ne kwabo nolwekyo obusiraamu tibugaana kuwaayo mu lwatu kuwaayo mu lwatu naye ng'omaze kkiri yalinga niya niyo maloze ogisengejja kitegerekese bulungi naye nga saddaaka esinga obulungi yeyo hatta la taalama shimaaluhu ma tunfiku yaminuhu kono ereme kumanya ndyo kyekoze ekyo kyewaddeyo woolowanera yali oli oba mutabani we yali awasa oba ki omuganda waffe musiraamu n'awaayo obukadde 10 era yajja mpolampola n'agaa nti kale nze n'okusinziira bwebuti muganga alinga aga nti ŋŋenda kuwaayo kantu katono naye ffe abaavu nganze nnwa okwata obukadde 10 ate nno gwabuwadde naye nga mugagga fugge naye nga tawuliramu mu 10 ekyo fugge linnyo nkondo abatuuka n'okuvuma naye olwokuba oli mugagga naye n'otanyiiga n'omatira kaakati nno bwe bituuka ku levu bwetyo n'ebirala ono byaleseeyo byebakola abo abasonda ssente biba bisusu obwomulamuzi eshariya eba tebyagala katemba aba mungi okuyimiriza abantu nti gundi yimirira obanga awo nawo kewenjagala okudda abantu obajjamu ssente zaabwe ng'olumu tebeeyagalidde kyekimu ku mbaga fundraising oba mu muzikiti oli alabanga oli ayambadde bulungi ekkanzu oba yammeka allah yamanyi
Naga matiwa. Gweta. Nangu walu inalintu de. Fulize yanga ama mfe nganzirina. Nenga na wadini na programu ndara. Muli nengamba. Kakati. Ziweyo kurono. Ngadini nebi zibubi angebila la maru ziwe ya ziwe ayate nne juse. Kaninde enye maru kulinga down. Nisa wenu sigenda ziwayo. Kubango ziwayo nga basi kujieko chifuba. Ate nabi ya yoke la kumuntu asaba. Asaba nabi ya gati umutu ye nasaba. Nemu wa sadaka ngumutima wangi kulikare. Tiguagara. Allah tajamu taira mubaraka. Na yese wene baba yimiriza. Yade muziki. Yimirira. Nawe yimirira. Tuina we chizibu wanu. Ate chinene. Ate na mwe mchimanyi. Kozi bachi ita chizibu chiri. Wak. Babi tukama hati. Kuriwe muka ama hati. Tuline chizibu. Hey. Baba wanu baina chivate geza. Hey. Allah. Kali. Ayo tuveyo. Nenga. Echizibu wechiba angadala chiba deo. Lika kupeka bantu sente zawe. Inna Allah yubghidhu. Allah nyigira nyo asaira asaba. Almulhifa angenu wape. Wapestaringa wapeka. Allah mnyigira nyo. Muntu wabulaba tafude yo jari. Ngomulika. Nyugo mungu kizani moto kazalina. Ne dukali alina. Ne. Olumu ne wiru jasura. Na wabunji wa sente wa asubuza. Waluwa izo kuwayo. Mikolo jituba hako. Ngulama nti msajyo nisingata yoge duwa kubwati. Ya wadi tajia kuwayo. Mbibi itajiba mbibi isemu. Nga tajia kuleka mwisa wakika. Na yoluda waka. Hankaro msajya ya lunsudemu. Katuwe jusa kusadaka jiwawa. Uzi uwa uzi. Tula nama zakatul mali tuwa kama. Tizakenu ejiwa kubantu buli mwezi. Mkubanga wogatamu mwaka kugendu kwera. Mweze salira ziwezi. Allah atuka mwezi kwa musamba. Na afu nobu zibu. Januari ya wazaka. Februari. Rabu waga. Kari singana gende la kuhadise ganti ngazise kwa mwaka. Aona utuli wete ago kutuka shekhe. Ila utumarumu sumu kwa bida ago tusuma kumandi. Kuyenda kusawu wa zaka. Inshallah ta'ala. Enna bagama nti. Tuja kusumani kumwanyi. Chiba sunira ku. Kimwanyi mmeri. Wali kungu lide. Wali badoo ojamu. Echimwe chekumi. Na ye Uganda. Senta ateziva mumwanyi. Zetuwamu zaka. Nitujita zakatul mali. Songa. Mwanyi mmeri. Eringa kasoli. Kweza bokungula bokungula kilo zulu sangu mga tano mwajako chimucha kumi kilo sangu mga tano mwade tufukirira bokungula oru kumi ngiru walida kupase nche kumi kakati buwamu sangu mga tano mwanyi ze njini zo uo mtu mwanyi ngati waziria kati mwenkuwa zaka mchema mkuwa de mbangu kaka senti genda olie kwa gendo kule chitu hundi kwa gendo kule mwechirani kwa jezina kwereyo hirava jezili ya ulie mwanyo mkule mkawo hati walichivuamu kujia kukawa kubanywa waluwa baganti hiviji musa abalala nwaga simanyi obu kutabuwa simanyobu nanka ni obu ganga we mundu echo tuja chinu ngamia nika soli nika soli niwa mkula mwe bilala amukora muno omwenge nituga no muwa muzaka tujja kusoma ku zaka bidinilla naba abakakati kabantu ya gobo okungula goti ngowa eyo teba zaka kubaza ko kwa kulizovu zisalira ziweze yenniswabu ate zise ko no mwaka wulira mu mtima gwagala okusaddaka nyo saddaka saddaka ya ulicho nolo kya bantu bebayimusa nibogera ne business zaabo icyo cyose kitufu narabye Sheikh Salim Bosa
na yugera ne mudala saba ntuseba kula mbitundu biyawe nwa basikola na kumu katunuli li obengo buyambi po sabye dala wa mkoro ugu siganti ate tamu gena kugu wako kanteke teke dala saba nisi suvi lati ya mchivali ajemo akana ajira avana hii bubaba ayo wa sheikh wacho msizako uli yao ya chumulila so kubanga ina uyali achira biyeko hii kati ate cho chiba chibi na ye cho tichivu umiriza chintu cho na tika tugenda umahawu sente zeta agisa suwe chili naam hii sente zeta agisa bantu ziba gendo kulia tugenda bali isa mumubiri ne mumoyo tajia kubira au ngejali muruma ulozenti anakula chi katezi weziba zisabidua ngu gamba chibi unaso nyochiru wako na inga HBA chiri mche chiri choyo gedeko otio okuitiriza katemba okuitiriza katemba bubu ya gana buyambi wako wasati wali haku gana mimbabi taun ilmarufu ira nzidukira musumo gwe mbalara kwa darasa ya akida kibuze kifanagana ko bwikitichajja nitwa kyetegekera bulungi ntuchanukura mungeri esinga ko wano nzo kino nya ku YouTube no kifuna shaho enam ono mwanyina fwe Aisha ali Luwero agamba anti family planning ombaka je yayigiriza njigezeza ko ne mfuna result singa ziri negative kati nengeza kene ya yechizungu emiezi ebiri na yo waliyo sheikh ya some sanagamba nti niya yo webanga ya ya spacing mubana ngate kijja kukukosa gwe no mwana ngate kijja kumukosa osobola okujikozesa erwa yechizungu simanyi waliwe bateka mu obweta waliwe abamire mpeke waliwe ba nezenja uro agamba twakibuuza nze nebaze wange atenze mu mbeera zange emyezi esatu gimmala okubanga nfunye olubuto olulala nga mmaze okuzaala yagamba nti bw'oba tolidde totidde buvunaanyizibwa totidde bwavu na buvunaanyizibwa tolina mutawaana naye senga obanga otidde bwavu oba buvunaanyizibwa ekyo Allah kyatakkiriza era omulala yatusomesa yatusomera aya n'atugamba nti abadde abedda baziikanga abaana nga batya obwavu abo Allah subhanahu wa ta'ala bye yanyiigira era baagenda okubonereza sheikh nkole ntya na lwakuba ekigambo oku family planning buli muntu ayinza okitegeera bubwe waliwo oli ayinza okwekomya naaga nti family planning ate omulala n'akola family planning ng'aspacinga mu baana aspacinga muki mu baana eitha ng'akozesa methods ez'obutonde ng'erwa olumu kwewalira ddala mukyalawo mu biseera ebya khusuuba wetulowoleza nti anaafuna olubuto tekigaana oba ekyo nga takifuddeeko n'akola alazil alazil ensigo wekugiteeka wabweru waki wannabaana kitegerekese bulungi newakubadde nayo teri 100% nti eri perfect naye yakozesebwanga ku mulembe gwa nabi sallallahu alaihi wasallam ashaba ni baga kunna na'azil twalinga tukola azil wal qur'an yanzil nga qur'an ka makulu nti singa kyali kikyamu nga tuba kabwali bukka ate nga Allah akiraba yali kivumiridde kibali bategeeza naye ati awala nabbi ekyo yakiyita lwa'adul khafi okujjamu olubuto okwekyama kati nga buli kimu kirina okukolera mu kifo kyakyo wokikolera nga tewali bwetaavu ebalwa adul khafi kujja mu lubuto okwekyama
tuja kufunanwa nti walu jemu na bichiyachi chiyafachi talakhafi kubango huli yao inkwase jota debali yali fudemu mwana chitakere kisaburonji niba sababa chikoranga niyo soboro chikora Allah ilana agira atia uinzo kudamu ilana uvira ni mchala umurundi umulara ne zineza sigalide mu pipe eri kakarango nulecho Allah ya sarawe chienkomerede siga anti bokora family planning ya butazara anti bokore meseza Allah chikumi kuchikumi nulecho bitu nuli olumu biba bie kusanyo kuburamu ni kubana bano kuburamu nga chichegeza achi nchi mchalo baba da saraba asa azaraba kurachi bamurongosa ngenkindo zitiride omusawo omukugu na muwa magezi tia unaga anti rogenda kuddamu bagenda kuddamu kusala nkindo nkadde ate chikose chikosobula mubo kaloku bomulamu ono mama tuweka kasalla ya mutonda dawali ato bo mwana gutwagala okuzala mavununa tubulooza bulooza tusosowa zubula mulo mutweka kasa kubuli wetulooza tuganti a agende ku family planning. Family planning eyinzo kuba bagambi atere eyinzo kuba ya maragaragano amakolerere Sheikh awoyogeddeko waliwe bakyusa nabaana ne babajjamu nabaana olw'ensonga y'okuba nti obulamu bwawe babutiiriridde ekyo nga kiba kigenze wala nti bamulongoseza emirundi esatu ate buli lwe bamulongoosa puzi ne kano kankogere no ogaba ebiyungo kikkirizibwa ogaba ebiyungo kikkirizibwa naye mu busiraamu tokkirizibwa gaba ebiyungo byekuusa kuzaala tokkirizibwa gwe omusajja ogamba nti ensigo y'emu gundi ajeetaaga ye talina yadde n'emu bagimuwa asobole okuzaala sayansi watuuse kisoboka niyo obusiraamu tebukikkiriza bwakiraba dda kubanga ne DNA yinza okujja nga otyo nenabaana tebagigaba tanze njejjemu njidonetingidde gundi bagiwe mwannyinaza olio mwamu sista wange oli atazaala nedda wabula ebisigadde nina ensigo bbiri ziri zenjogeddeko ez'omu mbirizi zino ne munnange zombi ezize zivunze kamuweekeemu tewali buzibu neeyo tugenzeeyo bugenzi Sheikh Ibn Baz rahimahullah bwe yali ayogera ku family planning yagiwa bulungi amakulu kama almara emwami okukkaanya ne mukyala we ala adadi maluum sorry madde ntandikidde wala la yajuzu tahdidu nasl tekikkirizibwa kukola family planning mulira gyatandikidde bal yambagi lirajul wabula kigwanira omusajja walmara n'omukyala alhirs okululunkana ennyo ala almazidi min adhurriya okweyongeza okuzaala bazaale abaana bangi lianna rasula sal llah sallam qal wanabbi yatugamba sal llah ali wasallam tazawaju lwaluuda muwase abakyala abazaala alwaduuda abalaga amapenzi kiba kitegerekese bulungi kathirun bikum alambi fa inni mukathirun bikum alumama yauma alqiyama unaku olw'ekiyama ngenda kwenyumiriza mu bungi bwammwe makulu bwalaba nga asinziza Musa abagoberezi nabbi akyagala nnyo sallallahu alaihi wasallam era thumma almu'min yambagi lahu an yahris ala an yakuna lahu dhurriya saliha naye era kyetaaga omukkiriza abe ng'afuna ezzadde eddongoofu tanfauhum fi dduniya watanfauhum fi lakhira alimugasa wano ku nsi ne ku akhira nti wayi tugenda kukoma kwaba kati nga lwaki kukubataano nabaana anaaba akalidde olwo neegyo emyaka gwani agambye nti onaabaawo oba weeyingiza mu bingi nam sheikha agamba nti omwami n'omukyala basabenga nnyo allah an yutiyahuma bawe almazida min adhurriya abungeri zadde ala wajihin la yadhurruha mungeri etakosa maama ngeri etakosa ki faidha kana hunaka darar niba wabaawo okukosebwa ku saidi ya maama kaunuhu atahmil hatha ala hatha ngaolubuto alufunirako ono aba yakaluzaala n'afuna ne ku luno wa alaiha darar nga kimukosa la bas an tataata asha tiwali kigaana
kufuna yobi intubi yaba anga kozisa tamna ulhamu wiziza kufuna urubuto wakta muayyara nimba chisira chigiri siru wele la chipavude tugama nchoku jamuna baana chalu wele la nida nida mithilu wakta uradhaa namu chisira choku yonsa naga antuwange kuwaru mchara nga rumaroku zara mwezi gumunga ya tukudida nukuta wera mwezi na hata antukoku yonsa kati haba Yesu nga kutandika kudamu kufurumia majigano akavamu abantu lisobola nokujanga tagenda ngako munsonga lweri sose werit Allah naagera nirisinkana kakadanga ozadde akana aka akokubiri ninga kano ka miezi ebiri amataka genda kunywa gante seka buyondawo yanyonyera urunje tugenda kola gano makolerere ningo tadde kubali bya shekhe we buyondo naba kugubwe batubatu gamba ti amatage ebisoro simarunji erichi abana iyo mwana akyali mu formation age emyaka ejukula ubongo bucyakula nyama ichakula kicetaga kukozesa matagali asana kozesa matagano amatonde agamama yera nakibagamba ko bwanu bawalala kine migaseji kirimu tigano Allah agapimira ebugu meligamara mwana natanywa ganyogoganyo yadegucha nyo wabula buligonywa kusinzira ku beera yo buddu Allah abapi middo mwana tayinza kuta bere rumuntu kanunga gocha nyo ni kisonga kishoboka gomuwa mabere ne gamucha oba ne gamumugogera ama bagaita mabere ne gamunyogogera oba ne gakola ki gamucha ne kirala nti buli lwayunkanga aluma kunyina nyinanga bwamukonako bwamujjako abamu traininga tukuluma aluma abantu sikirungi era singa seka buyondo ya sawa kuti oba ne bana abaluma bannaabwe kubanga bwabayo nka kino ki bakita kiki kimaswaswa kino ekichupa kino kibaite nywa checho ajira ni bwati kakiteeka neno ne kaluma bwekati tichenyenya ati uruwaji taalume banu ate lolo sibabiruma ne bene biyenjebuka olala bo amataga nugomwera mu chikopo gajja manji gamta misatu lio tujja nga tutonotono ati bo mwese chikopo na askandi kale kuma cha nanywedde kubona koko bakategera ga genze yo bugenzi nibu na ati bwenuna mu mama bwenuna mu mama bujja butono obwongo bujja muteeka ku kiri bona muteeka nga kugano nga agagaani ayagalagali amaki amanji n'ekirala ekisa oba akaana okateeka wano mu kifuba zeebiri okateeka wano mu kifuba nikafudde okateze butezi arada ayutimma arradaa yenna mumwe ayagadde okujjuza oluyonka luli olujjuvu Allah ngeye yatonda lwala abantu beerusaana n'olwekyo ekibuzo kya family planning so naye ng'otunuulira nnyo bano abaana bo b'ozadde n'ekirala ng'otunuulira obulamu bwani naye ebyenfuna spacing abu spacings si kkomya batuke n'okujjamu n'abaana aina fwa basajja bwe tumanya nti ono omukyala ne bwembeera naye tekyalika ebirowoozo munanjulira nti niyeefa feeringi ziba ntono kati gwalina waataano mwemeka ataano mwemeka takyazaala feeringi ziba zaakendeera gemazima naye ono gwomanyi nti muyinza okuvaamu ezzadde kyokuvaamu ezzadde kitegerekese bulungi barakallahu fikum naye nga ekyamazima yo family planning yadde mu umma yaffen abantu bagikola nnyo kusinziira ku mawulire agajja mu bawaalimu olumu nga mukyala ye yeemulugunya basi tayagala kuzaala mbuye tayagala kuzaala nga kamyu ebiri ate olumu nga baami be beemulugunya mukyala nageze ne mukwata n'obuweke naye tumaze emyaka esatu tetuzaala
Chufura bumbanga muli naba kujikora ya dede ya liye yobutonde jibajita la azil. Mumala kukanya na mchalao. Mnei tugenda kula azil. Tikali. Nitu salao wikango mwami. Vudeo ulunji. Barakallahu fiku. Leo tuja kumaliriza mangu. Kasubire nti. Shekhe omchara agamba nti bizinesi yange n'amayumba genina mwenzi jariziki yonna sente nzija muloni njagala kutola zakatul mali nkoze ntya Shekhe bangamba nti sente za haramu tezitolwamu zaka atenga kira bikanti oboli yao alabika yategedde nti sente zino ezalo ni sinnunji akora atya na barakallahu fikum okuwazaka mu mali ya haram obusilamu kivumirira bukola ki kivumirira kivumirira yale ndako ezo program ya fe ya zoom kwaganda bafabali mu UK ba mirathu al anbiya batu uze chivuzo kuhulio kwe ya ambisa credit card okuwachi zaka tuachi wanu kula mubugazi atenda bange bimwe bifana ganyi na chino kuhu wiku ataganira nti credit card zezo banke inzo jikuwa nga totelekana mu banki yo said toina yo receipt toina yo ku account yo said kati yo ne gama tugenda kuwa kadi eno neri mu bukadde butano nga bayina companies bakolagana nazo baza mafuta ba supermarket ngo wayo buwe kadi ne bakuwa byo yagala kati bazi eri banka eba yakuwa kadi eno ye debitinga sente ne zijja kwa account ya company eno gyoguzemu kiregerekeza nebo ogula bya mitwaro etano wanongazo sasudde gweringa baga baba bakubanja mukaga kuba musanga kati oliwo yabulize kibuzo nakadi nze uli aji nze nina account yange mu bank eramba gambi bampe credit bank neje ngendo okuwa ekibiina ekisolooza zaka bali walole bakola bwe bati balole balaga customer care nti tujja kusabayo ya dinaka ngoli customer wo ngoli customer yes kitwabaga matuchina mu bizibu bonna abati bakusabye riba ni wale bagamba nti mwakubadoli customer wafe era zino sina za service twagala interest ya sente west ku kadi eno ku kadi eno kadwe no leta zakayo ya bukadde 10 nojiwa eri ne ba bugendo basa solono sa sura 12 twaga amante echo kiri haram era mu kino onyereza ne tusanga nga 2 walu lukiko lwatu la mugwanga ya Saudiya mu lukiko lule bayita majma al fiqh al islam ne bachogera ko era ne bachitima tima bulungi nyo nga bwe tubagamba wabula bawunzika bagamba tinete kikugana kuwazaka Turoko ba sente zise muki credit card zise mu haram te chikugana kuwazaka akati sente we ziba za riba mwono manyi na feza ako zeki zayogerako era siwa zaka al jawab obaka tulabe rajulun kibuzo kyajjantu waliwo omusajja ngakubadde mwanyina fabuuzizza mukyala ikitasaba almaala alkathira yafuna sente nyingi obalaga nisaba niziwera ezessalira nebil haram ngaayise mu makubo ga haram mithul bayi alhamr ngaokutunda omwenge au tarwij al aghani oba okutumbula ennyimba au almukhadirat oba ebiragalaragala fahal tajibu alaihi zaka oyo zaka emukakatako شيخ وين كل بقامة المال الحرام المال إنجا يا حرام لا تجب فيه الزكاة
teka katakuwe wa muzaka wala tasihu ila zakate kolachi tetuka liannahu laisa mamlukan kubanga haramu oyo gobo ufunye obato mulina kubwa nanyini limanu fiyadihi guwabane sinteze za haramu wa sharutu zaka sunga ataka kakulizo kazaka almulku kubana wa nanyini ولأن الله تعالى طيب نرقبات الله مرونجي لا يقبل إلا طيبة تكيرزا وكجاكيش رونجي ذن الماس إذا نبالي تاني حديث ثري إن الله طيب لا يقبل إلا طيبة والواجب إيشكا كتاكو منتونغويو هو التخلص من المال الحرام يتاسي سنتزنه زا حرام برده إلى أصحابه أزدي زبن بنينيزو إن كان مسروقا مزبانغا زا زبب وببب أو مغصوبا وبزا نيقب ونيقب وبنفاقه وبا ازويو في اوجه الخير مبيتو بيرونج مزي مسنجلزي مانا تاينا سكول فيزي المختلفه ابينجاولو ان نتج بزبزا زامركا من بيع المخدرات مكتوندا بتميزا والخمر نمويغي والاغاني ننيمبا جاء في الموسوعه الفقهيه مستوى بيت الموسوعه الفقهيه شنو منستريا أوقاف مكويتي يا تفرميا باغت المال الحرام مالي يا حرام كلمة أخوذ غصبا نغا إفني دوام كجينيغا أو سرقة أو كجيبا أو رشوة أو بانغوزي أو ربا أو بالربا أو نحو ذلك ليس مملوكا لمن هو بيده وباتو زرنا كوبغا نانيني كوبانغو باوزفونا مچي مكوبا مچام inna biyagama sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu allahu sadaqatan min ghulul sadaqa takirizwa nga yavamuchi muharam muri le bigambe na kati anyenzi lwachi bwensosi bagambi ntichikirizwa tuchaula tucha kuchino eno yemali yogeddwa ko muchibuzo kino iyo yuna khalis kuva kusiringi 1 paka ko esembye yo zondazi vudde muchi haram na yoli wa credit card ainako sente zo gutundu tundu ogwachi gusinga obunene ogwa halal ninga mweta bisemu bweta bisiki haram echo kirine njawulo na kino sente bwezibanga zeta bisemu haram tichikugana zikola mu kirungi gwinochirekera Allah ya namanya bwana kusasura ziriye zikibyo batakuwe mpera gajja kuwa za kirungi ya namanya bwana akola ki bada akikola nezi nonti ntunda njaga ntunda nyimba ngabwe babiyogedde za riba ngumanyiza riba zonna kuva kunuse soka tuziwa muzaka na ye weziba zetabika bweta bisi uziwamuchi zaka mbo baddoli nawo capital wo ngenda no yongereza ko bongereza na era wano ndaba babitemate mamfatwe nendala hal tajuzu zakat min mali haram zakat kirizwa okuva mu mali ya haram katibate mate mabamanyi idha ghasaba nuquden uli babanya ze sente min insanin okuva iri wo muntu au saraka ha wazibbi wasarat fi yadihi niziba mu mkono gwe fahadhihi tabqa milka li sahibiha tunozisigalanga nyinizo yoli kuwakoze ki kuwanyaze wala tadkhul fi milk man ghasabaha tiziingira mu bwananyini bona akoze ki azinyaze wa alayhi ay yaruddaha ya inazizayo ila sahibiha eri munne eri nyinizo nyinizo cyo kitegereke kati zeziri izo ni gukora mu hijja tufunamo umuteko gwo kubiri إذا كسب مالا سنقول يافني السنت بطريقة غير مشروعة نينغا زفني مكوبو وما منغيري اتاكيرز من الشريعة كأن وضع ماله في بنك ربوي نكتك السنت زي مبانك يا ربا وأخذ الربا ناركوات الربا إنوي نيني ها؟ بانك جيمتين الدكو إيه ناركوات الربا ليس له إيزو زابا كتت زبازيسي wala yamlikuhu ila tabana za bwananyi ni muzo ezi za riba fala tajibu fiha zakati tasana kujiwa umuteko gwo kusatu
Mashallah. Manywa tumira tumira bulungi. Omuteko gokusatu yezaka nga ikhtalata الحلال فيه بالحرام نعم نغا حلال يتابيس ناتي ني حرام نا حرام ايوام الزكاه يريجي تغامبي انت اومونتو اباداي نا بزنس يجي اكولا اغينزو اوكولابا نغا يتاغو كوونغيرامو اماني نسامو ريبا نسامو ريبا كريديت كارد يريجي امباغامبي باكوتيراكو بوكاد 10 Nengo jia kuongera mubula emitwalo emeka ebiri obazo na zonna. Kati ezo tizikugana boboso boddu zaula. Noga ati azirizo sigenda ziyingiza muzaka. Tichikugana kuwazza kakubobo zaudemu. Na yeze etabise. Na zote wali chikugana kuzikola ki kuziwa muzaka. Ne abantu baba tebateereddwa. Nolwekyo funiza halali neza haramu tabike. Ozimbe mizikiti oyambe banaku nedda twogera kuono nga ye ekintu akimazi ayagala kukyenenyeza Allah sente ezo tusobola kuzimbwa mu mizikiti zisobola gakoze tauba otyo na ye ono agenze nakuba obwamalaya nga z'okuva ku nnusu esooka n'esembayo byonnaki bwamalaya unna bwamalaya mayumba mwagazimbye Oyo yetakirizibwa kubanga aziwa muzaka ya dokola mahija. Ni bwaba akoze tauba. Bwabanga akoze tauba. Anti tauba jaba akula mwebio. Kuba kweta asabiyarina. Kubisanyawo. Otio. Kuba kubie jako. Katuwali wetu inza kugamba. Era bwabanga auli nanti. Tacha ya gara nabitu nulako. Abigaba niyo bigaba Allah jakuwa mpira ya kwene ya utadda mchono necho nesimu mpira ya kusadaka ilawe tugambo umuntu nti woteka sente mubaka nosanga zebonge demu ezo njini zebonge demu wezi kwato zisadaki Allah tagenda kuwa mpira nti wasadase kubatu wafu njibwa nanyi ni kuzo wabula jakuwa mpira ya kubanti tolidechi riba kubanga nukulika haramu Nacho kirungi era kisasulwako empeera. Naye ng'okirese ku lwani wa Allah. Ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kibudeyo bulungi. Misa tumuzeyo kimu. Atukyanu kudenga tugamba tutya. Nti omukyalo oyo sente z'olw'okuba zeetabikamu bwetabizi. Awezaka. Ne bw'abanga asobola zaawula. Ng'ajjukira nti zino zaali bweziti ezesalira zaawera. Zari baze yongeramu bweziti azaule ribeno ajisaddake ninga tajja jifudamu mpera obula Allah jamu wa mpera yachi yabutali ya riba kati ziri abenga akola ki kitegeeza nti wabale seni wazaka ne riba amujewo amanyenti amusanyiza otio bwego to bweguli era tuwe walire ddala haram Kubanga, chimu Allah kwa sinzira, kubanti ya mikisajyo kwa nukuruwa edua ya fe, edua za fe, jike ndera. Na. Eono muganda wa fe, Siraji Sebagala, alinazige ribu gerere, abu zanti, senga mpulirizo musomo, nebaguazi nila munga butusoma wano, umuazi nina ya zina anga manotebajeko, Okwazina ne kugenda mas nga tebajjeeko byuma byabwe bino okwazina ne bakukwatiramu omwazinyi nayazina nga ne tupozinga wano okwazina ne kugenda maso kati omwazinyi ono bwaba yazina ekyo nkakatibwako okuddamu ebigambo ebyo byayazina n'okusomeddwa y'oluvannyuma lw'okwazina ekyo kubinagamba nti era mu musomo nga wano bwetusoma wano awulirizo omusomo n'oyogera ku mbaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam naye akakatibwako kumusalira barakallahu fik na barakallahu fik nabi yatugamba sallallahu alayhi wa sallam nuzamu kimanyi yatugamba nti oli bwawulira omwazinyi ayogera ebigambo byakoze eki omwazinyi byayogera era kiba kyakabi omwazinyi kubanga yazina nga gw'oli mu bibyo
wankubadde waliwo abamanyi be baatulungamya ng'olunaku olw'ejjuma. Olunaku olw'ejjuma baatugamba nti bw'otuuka nga baaziina okudda mu bigambo by'omwaziinyi bireke. Sala tahiyatu lmasjidi oyanguwa owulirize khutba, naye okuyimirira olinde omwaziinyi byagenda okwaziina obiddemu, omale osale tahiyatu lmasjid okendeze ebiseera ebyokuwuliriza khutba. Baulema baatugamba nti si kituufu, wabula kikola kukuba nti kikola kukuba nti yo tahiyatu lmasjid ekkirizibwa olinde bw'aba ng'ali mu khutba. Naye ku kino ekyokuba nti by'owulidde biri rikodedi, abamanyi baatugamba nti nedda bwe biba nga biri rikodedi tobyanukula, kubanga oyinza okugamba nti waliwo kati ayaziina anti nabbi agati omuwuliranga omwaziinyi. Kati oyo oyinza omuyita mu adhin somo ng'owuliriza ssaawa emu n'ekitundu ey'okumakya, onaamuyita mu adhin kitegeeza amateeka agakwata ku mu adhini ojja kuba ogagoberera ate nga mangi. Kati bw'anaaba alina kaweebwayo oyo omwaziinyi ogenda mukola otya? Nolwekyo eryo ddoboozi lye baba baasibira awantu era abamanyi kye batugamba tolisaalirako, kulisaalirako oli ali mu kusaaza, yasaaza dda oba gwe n'oleeta kaseti kozi kati kaseti zaavaawo n'oteekako sidi sidi embeyafu zaabanga kaseti nga baazitundiranga compact nga bazitundira awo wabweru awo. Sheikh nga abamu wano compact bazimanyi banaazimanyira wa myaka. Kati we tudda ku mulamwa on a serious note, tubagamba nti abamanyi batugamba teddoboozi eririkodinge teritwala namula y'emu n'eddoboozi eriri live, era n'oli nemu baba bamulikodinga dda naye nga bwe yali ayogera yayasimula era n'agamba nti alhamdulillah gwe tomuddamu otya yarhamuka Allah, oba n'agenda okutoola salaamu ng'agenda kusomesa naye nga kiri recorded assalaamu alaikum n'ogamba otya waalaikum assalaam wa alaikum assalaam, tekikkakatako kubanga ogiddamu. Bw'owulira omwaziinyi ng'ayaziina gwe baamala dda okwanukulira ebigambo bye n'edduwa ne bagisoma ne basaalira n'ennabbi gwe tokola ki? Tebikwatako. Wabula ebintu bibiri ebiri complicated naye ng'ekimu kyangu. Ekisooka, singa oli ataakuwandiikidde ebbaluwa n'ateeka assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu n'ogifuna nga naawe ogenda muddamu ebbaluwa eyo, abaffe bw'ogiraba bw'oti ng'eriko salaamu waalaikum assalaamu warahmatullahi ate ekyo abamanyi baatugamba wekuba kugiddisaamu bigambo n'owandiika giddemu bigambo kyeŋŋamba mu bigambo sibino ebyatule wano mu kuwandiika ogiddamu mu buwandiike waalaikum ssalaam warahmatullahi wabarakaatu n'ogiddamu buwandiike tekiina buzibu. Ekyo kiri complicated kibuzaabuza naye nga ansa yaakyo yeeyo. Sheikh obwangu bwakyo bagereze ku WhatsApp wano oba ku Facebook kati wembadde nzira tikati ade bwe kaba kaloboozi ng'oli yakutoolera salaamu yagitoolera ani? Yagitoolera ggwe oluusi emaze wiiki bbiri nga tonnaba kuggulawo. Awo wali complication yaawo, kitegerekese bulungi nti nyinza okugamba nti ekirikodinge tekitwala namula ya kiri live n'olwekyo ono sigenda kumuddamu. Mukawulira naawe oba onaagamba nti salaamu yakantuukako sajja ebadde etambula kibanga bw'anaakubira essimu e Saudi
kusimu netwali dakika nga biri ngedozi tirinda tuka wano kuba kisoboka eh ira batamanyide kogerera ku simu zireze we marubuzi gatomeregana sibe giri now eh kubanga ali era singa eri obo omulaba wenyo kulanga ayasamiwa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nenga tichinda kulaba tichinda kutuka yeno kuliranga chakatuka atenga gwaze mudda kubanga omulabye nga otyo kakatu injo gamba tinelino lyatadde mu muchi muka WhatsApp nanyiga wali akali codinga assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lieri mune biri ebiri codinge ebiri ko kumusomo obatu naganti ono ye ajolekeza erigwe erudde obulwi kutukako nolwecho yuchika katako jiddako ekyo nkitaddeko akasubi na akabuuza ndakumala kuchetegereza insha Allah tulabe abamanyi baffe bachogera kochi era nga nsubira tujja kufuna kye bachogerako barakallahu fikum kibaddemu ebigambo bibiri ekyo kubiri nti musomo nga kati wano wetuli oyogedde kumbaka wa Allah bwetubalaye ne baddamu nti wa sallallahu alaihi wasallam kati ya abadde yo e South Africa abadde Yemen na sako nga Sheikh Nuhu ayanukule bwa abantu okayamaliriza dda kiringa kiri recorded ne bwatagamba nti sallallahu alaihi wasallam ne bwatadda musalam kitegere kisabulungi ne oluja tujja kuchawula kukuba nti salamu ebadde directed ngewerezeddwa gyoli echo chetujjo kwanukula nayo ono gwetwogerako yaita jiwerezo na ali South Africa wobula yali ajiwadde bano kitegere kisabulungi nyama kati ne recording bwa byaita wodda abafenjiddamu twogedde ku kyokusaalira nabi sallallahu alaihi wasallam ne kano kankaleete era bwe ndi kusembyayo bubiri akasooka nakibagambako emabega waliwo nabi sallallahu alaihi wasallam alwayogerwako naye nga tulina kugamba bugambi nti amiina yensaazize ejjuma madde ndaba nga si kye bagoberera ate waliwo lwayogerwako ne tumusaalira singa nabbi ayogeddwako ng'amwogeddeko ali mu kumusabira busabizi allahumma salli ala muhammad oba neŋŋamba nsaba allah asobola okusaasira n'emirembe ku nabbi we muhammadi sallallahu alaihi kati awawawawa tuba tulinaga nti amin kubanga ndi mudduwa nsaba allah asobola okusaasira ku nabbi we muhammadi ebyo byogera nti sallallahu alaihi wasallam si kye kiri nabbi kyagaa nti mumuwuliranga erinnya lye nga lyogeddwa mumusaalire byawukana biri bikola nga tebadde dduwa ngoga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yaweza emyaka ana awo naawe ng'ogamba otya sallallahu alaihi wasallam aleeta obitabula ate awo n'ogamba nti seeka yatugambye amiina kubanga mbadde simusabira dduwa badde omwogerako bwogezi ate waliwo wemubiterereza اللهم صل على محمد امين وعلى ال محمد امين كتاتاو رواجتي مغامد صلى الله عليه وسلم اتينغا ولو مؤمني سلام رواد الشيخ حسن كلمه يا تشنامد ني سنني ابا سنني باوا بيتاغو كدمو كونجي وكبازو كوسا بازو كوسا باميني سامرواد مؤمني سي اي مؤمني سي تريا باغاني نيو موشي muchama adeyo khatibu tamini sa teringa al-fatiha ti imam amini sanima amuma ye nasu meddua adeyo takola chi tamini sa bwo kumini so bwo tegeza anti byo sabye allah byanukule era nawo byeta byemu chesembyayo nali nkisomesezako nenkiwandika ne mukitabo kya fugolo lensobe muswala ne wudu ne lero betusadde nabo magharibi ababadde banninaanye nkirebe bakikoze ne ŋŋamba nti nja kyogerako munaasonyiwa mukitereeza tugenze okutuuka nga imaamu atusaazizza ddoboozi eribadde eddungi ennyo ng'ali wansi ng'ali luddawa
kati gwaze oluvannyuma ekikakatako byebino wammanga kikakatako okuleeta takbiira ekuyingiza muki ali ekikakatako n'okuleeta takbiira ekutwala imaamu waakola ki waali ebi walillahi alhamdu byaterezebwa n'ekitanaterezebwa sheekha kikyalimu enkalu bweba ekyalimu giripulule eveewo okola otya leeta takbiira ekuyingiza muki muswala tokusomerawo naddu eggulo swala teeka emikono ku kifuba nga akutamye bw'omala okuleeta takbiira ekuyingiza mu swala leeta ekutwala wa ku mavivi oba imaamu waali kati kyembadde njogerako ono kyagezezzaako okuba nti bazungu tukiyita tu preempt kinneesooka kyembadde njagala okwogerako kyekyokuteeka emikono ku ki ekifuba nti baulama almudaqiquuna abeekenneenya embeera z'essola bagamba tiwabawo obwetaavu oteeka emikono ku ki ku kifuba gamba allahu akbar eyekuyingiza mu ssola bwomala ogambe allahu akbar ekutwalawa ku kiyungo lwaki kubanga togenda kuyimirirawo kikwetaagisa nti kanfunga emiki emikono ogifungawo ogenda kuyimirira nga waliwo ne byogenda okusoma era ku musingi ogwo basheekhe nga Ibn Baz n'abalala kwe basinziira okubiriza abasiraamu tuboga nti samia allahu liman hamida emikono giteeke ku ki kukifuba kubawo ogenda kuyimirirawo osoma olumu edduwa empanvu yenno bweba ya layiri nabbi gye yasoma neyenkana mu buwanvu nga bwe yasomya alfatiha lirabbi lhamdu lirabbi lhamdu lirabbi lhamdu lirabbi lhamdu mu layiri eyo gidde ngana ne bweba ssaawa namba mulezi wange yalina ebitende ebijjuvu yatenderezebwa olutenderezebwa olujjuvu nga kyoddiŋŋana lirabbi lhamdu lirabbi lhamdu lirabbi lhamdu mu layiri tetugambye nti rabbana walaka alhamdu nkyamu n'ekyo kyankizo nnyo kuba edduwa bwejja nga yankizo mu kifo oba mu kiseera esinga zino eziri ordinary eza bulijjo kakati awo bada lirabbi alhamdu lirabbi alhamdu oba nogamba lirabbi alhamdu n'okiyunga lumu nabbi lamma kana yarfa min arruku' bwe yabanga akutamanga avudde akutamuluka nga avudde mu kutama fi solati llail yaddiŋŋananga ekigambo ekyo nti lirabbiyenkanyenkanye lirabbi alhamdu lirabbi alhamdu kati awo kyetufa tugamba omuntu teeka emikono ku kifuba kubanga akaseera kawanvu ate ogenda kusoma ne bwonaasoma bino byokka nti rabbana walaka alhamdu era akaseera weekali era ogenda kuyimiriramu naye wano bw'omala okuleeta takbiira ekutwala imaamu waali oba ku mavivi oba ku sujuudu oba ku tahiyaatu allahu akbar bw'omala okuleeta ekuyingiza mu sola n'oleeta n'ekutwala waali wakati wa zombi tiwabaawo kuteeka mikono muki kifuba ithan okola otya allahu akbar sheekhe tekyetaaga kudemonstratingiramu bantu bano waliwo abali eri abatulengerera eri nga tebali wanne tekyetaaga okukibakoleramu ate waliwo anakikola atali ani kikolesewo ate anaava eri abyononerewa ayinza okujja byonna n'abikolako lahbata kukyankaranya kati genda ono ali wansi mu tashahud asooka akutame asooka ayimirire na ŋŋenda okumusanga ngaayimirire anti kati takbiira twabadde n'engeri bbiri waliwo wetuteekera emikono ku kifuba newabawo ne wetutateekera tukiyise mu bwange inshaallah eyo kamera zimulaw kakati tugambe oliye imaamu mwe muli bagoberezi oze musanze ayimiridde fil i'tidal kubanga asoma na tugambye nti bwojja n'omusanga ngaayimiridde imma asoma ngaali mu alfatiha emikono gye giba giri mu kifuba na emikono gibawa giba ku kifuba
kakati gobojja oleta takbira leta takbira biri emu kale tugambe nti osokera ku emu ninga zijja kuba biri Allahu akbar nembe gatta kati oli asoma naam obaye nkanye kanya ali kulapa wala kalham eh eh awoyogera wanonga akutamulukuse nga akutamulukuse wa nachaso eh na kakati tugenda ku step eyo ku biri nga akutami kakati izajanga nga bakutamye chiloba ndio tusomesa na tibwenzija ne parking kasta ojja bwoti lete takbira biri otio kati muli mukuteeka mikono ku kifuba Allahu akbar Allahu akbar otio wotio bwokola wabula tokola ngotia eh tokola ngotia tokola bwoti Allahu akbar Allahu akbar aiwa chef chagambe chicha otio kati vunama kati wabanga avunamye ne nono najja ngenda kubega tako mukuvunama aiwa aleta takbira za febiri muingiza muswala Allahu akbar Allahu akbar otio tiwabadde weta ava akolechi wabande kano tukaka kati kano kasemba yo kati na ima atudde baina sajatai oba na kati ona joku mwega tako kwa gamba ti Allahu akbar Allahu otio bwego tubegulino kuba mukitegede bulungi basilamu chokufunga emikono au mubenga mukireka twajulisa naba manya abachogera bali ku manhaj abedda naba kakati mu kitabo kyaffe golole nsomi muswalana ki ne wudhu kai pagala kumao wakati twade tugambe tujja kumaliriza mangu tusaba Allah tabaraka wa taala tuteke mbawulize ebigambo bagoberere bisinga ko bulungi amin inshallah byetutamanya bitusomese ate byatusomesa tubisemu nkola atene bitwasa munkara atuwe mutima okusomesa kuba naffe atene mu process eyo atuwe mitima emikumikiriza kusonga eyo subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mpozi nzira mu kubajjukizanga bintu okubajjukiza anti omulimu gwaffe wayinza kubaye abasoro tuyambako omulimu gwaffe ogwenda matabate gunna bakugwa sheikh go yatugamba ko wanu na atu account number na ne simu kweteka sente byonna insha Allah taala sente zibula zichali nyingi dala biidhinillahi taala so tubasaba biidhinillahi abali yonga mugoberera darusweno mutuyambeko insha Allah taala hija mujemwe wandise abaa mu December okusaba kuwandisa kuchaliwo zaka mujje tusasule zaka insha Allah taala emiri mujye yongera okutambula baganda bafuba na abako abawereza mubayambeko kweya time ubayambeko kudata insha Allah taala babira no bwetavu jazakumullahu khaira wassalamu alaykum wa rahmatullahi